okubanga ddala sebo nawe kukwate mwebale kukola bulungi bwansi. Tuzuukuke tukole bulungi bwansi buli omu waali. Mwebale kuyonja ekibuga, mwebale kukolera wamu gavumenti ya Buganda ne gavumenti ya wakati. Tweyanzizza nnyo, mwebale nnyo okulaba abantu ba Uganda nga balamu. Mana tena mchao. Mutalandisaba ava kuficha jalongose aveko atubalemu amagezi aveko alongose nkumbi simbe nkumbi alongose Teacher of biology from SETA A-Level campus. With me I have a team of other teachers and students. We are here for the National Cleaning Day. Cleaning Uganda. Cleanliness is our priority. We need to prevent diseases, keep our environment super clean. That's why we are here. We are here to be in solidarity with the government of Uganda. As a team, we appreciate the management, administration and teachers who have given us the support to do it. Thank you so much. Nze Kizito Robert, omusomesa ku SETA A-Level campus, nga nsomesa biology.
essomo ery'obulamu tuli wano n'abayizi baffe aba senior 2 abalala tubalese ku ssomero nabo bakirininga tuli wano ku mulanga gwa gavumenti ogwa bulungi bwansi ensonga lwaki tuli wano twagala okubeera n'ekibuga ekiyonjo eggwanga eriyonjo okuziyiza endwadde twebaza buli omu mu ggwanga ali wamu n'omulanga gwa gavumenti era tuli wamu ffe nga Cedar High Level Campus buli Saturday esembayo omwezi tujja beerangawo okulongoosa ebisomo abantu bonna mu ggwanga okkirizibwa kumaasamaasa kasasiro ate wadde kino tugenda kikola ng'eggwanga just Saturday esembayo omwezi mbadde nsaba buli lunaku w'otundira ku dduuka lyoteekawo dustbin teekawo akaveera abantu baba bateeka kasasiro obeera mu mmotoka tomala kulya nkoko na soda n'omaasa ebweru tereka ebintu byo otuuka ewantu wali dustbin teekamu ebintu n'ekirala abantu bonna gye tuli longoosa ewakaawo siimuulawo yera olujja saawo ogobe ensiri ogobe n'omusujja gw'ensiri okutandika amanya Ssalongo Sali Simon Kabogoza Sinyaman Cedar High Campus nga eggwanga lyonna lyakitegedde leero National Cleaning Day nga Cedar Community tukedde cleaninga kitundu kyaffe n'ensonga ffe twali twagitegeera dda ffe nga Cedar tulina ne kibaita housework era ebeerawo leero ku Lwomukaaga ku makya twagambye katugende extendinge tuyambe ne banna n'abatuuze abali tebakimanyi nti okirininga ekitundu kyaffe kiyamba ffe buyonjo naffe twegatte ku ggwanga njagala okukubiriza bannayuganda bonna okwetaba mu mulimu guno kuba gujja kuyigiriza emigigi egijja okubeera mu environment ng'eri clean tuyambe ku buyonjo n'obulamu bwaffe bannayuganda mwenna abaana baffe abato emigigi negito ekitwaziza abaana bato bano twagala tubayigirize nti obuyonjo bw'eggwanga buvunaanyizibwa bwaffe ng'abantu era ffe wano nga Cedar High nga tetunnabakola kintu kyonna sooka kweyonjako bulijjo ate ku Saturday bwekisukkamu tutwala essaawa nnamba nga tuyonja kati era tweyanziza Honorable Nabbanja olw'omukisa guno nti buli Lwamukaaga olusembayo mu wiiki buli lusembayo mu mwezi tujanga fuba nnyo era tuyonje ku balirwana tubayambe tubongeremu ku maanyi n'abantu abalala okwegatta ku mugendo guno saagala abantu basyabenga kibonerezo njagala mukitwale bulungi tuyigirize n'abaana baffe nti obuyonjo kitukwatako ffenna kantwale omukisa guno okukubiriza banywanyi baffe abazira kya mwena gye muli okukiriringa kuno twetaagisa tools twetaaga gears twetaaga heavy duty gloves twetaaga rakes twetaaga forks twetaaga ebintu ebikwata awantu gwotasobola kukwata n'angalo zo gavumenti yabadde zze ne idea nungi naye yabadde tenabategeka kyalo kyonna abantu bonna tusaba singa tufuna abazira kisa ne bayamba ku byalo ne bateekayo ku gloves ku rakes ku njeyo sajira ti okuyonja kutambula bulungi ffe nga Cedar High ebyo tubiina naye naffe bye tulina bitumala bumazi so tubadde tusaba bannayuganda abaali abeesobola asobola okugulayo giraavu asobola okugulayo fork asobola okugulayo rake helmet reflector aziteeke ku ofiisi ya chairman waffe eya Kigombya LC1 Brian Kakaire, head teacher Cedar Science High School, Mukono Wantoni. Twebaza nnyo Katonda atusiza olunaku luno netuukirira. Ffe ng'abasomesa kuva dda nadda tubadde tuyaayaanira ebikwekweto ebyokuyonja ebitundu byaffe ebyokuyonja abaana baffe n'ebitundu ebyenjawulo mwe tuwangaalira. Twebaza Mukama nti ate kituukiridde. Gavumenti ng'eyita Prime Minister Right Honorable Robinah Nabbanja bwe yasazeewo nti nno tujje tuyonje ebitundu byaffe. Ffe ng'abasomesa abateekateeka abaana bano emiti emito tulabye nga kikulu nnyo okubayigiriza ennono eno kubanga ligenda kufuuka tteeka buli Lwamukaaga olusembayo buli mwezi tubeere nga tuyonja ebitundu byaffe. Twebaza abazadde bonna abatuwadde abaana ate ne tubayigiriza n'ennono eno ey'okweyonjanga era ffe wano tuyitiddwa wakati mu senta ya Mukono Town tulage abaana abalala abasigaddeeko eyo n'abazadde nti kati eno yeefuuse enkola ey'okuyonja ebitundu byaffe. Tugenda gogola emyala
tuleete obuyonjo mu bitundu byaffe. Tugenda kujjamu ebicupa ate n'okuyigiriza abaana bano ennono y'okukuuma obutonde bw'ensi. Mu nsoma empya new curriculum bw'ogyetegereza obulungi ebintu bye tusomesa abaana, embala ey'okuyonja ebitundu byaffe n'okukola bulungi bwansi n'okutaatira obutonde kikulu nnyo kye bayita environmental protection. Era olw'okuba nti bakibabuuzaamu nnyo ebibuuzo mu buli ssomo, enteekateeka eno bwezze ate etukidde ddala mu budde obw'okwongera okubangula abaana bano ku mulamwa ogw'okukuuma obutonde bw'ensi. Twagala okubeebaza era tugenda kwetabiramu ddala, era tuli mu kwetabamu. Abaana bali mu kwoza, bali mu kuyera, bali mu kuyamba abasuubiza enteekateeka eno ejja kutambula bulungi era n'abaana Thank you so much. Which school is this? Matida Science High School Mukono wa Anthony. Tukubiriza abaana b'amasomero bonna abakyasigaddeeyo mukitwale nga nsonga nkulu nnyo, abazadde bonna mukitwale nga nsonga nkulu ey'okuyonja ebitundu byaffe n'obutaka kasasiro, kazambi, biveera, ebicupacupa kubanga bizibikira emikutu egitambuliramu amazzi ne kireeta amataba ne kireeta ekyeya n'ebirala bingi nnyo. Kale ku lw'ensonga eyo okwetangira endwadde n'ebiveera bino n'ebicupa buli bibeera mu ttaka, ettaka libeera infertile kubanga ffe tugamba birina biodegradable, birina engeri gye biremesaamu. Na Uganda mwenna bannange kino ekikoleddwa olunaku lwa leero tukyebaliza Katonda. Nebaza abo bonna abavuddeyo, abasajja n'abakazi naddala wano mu Mukono municipality, abavuddeyo ne mu bitundu ebirala eby'eggwanga, mwenna abavuddeyo bannange, kino kireeta enkulaakulana mu ggwanga lyaffe, kireeta enkulaakulana, kireeta okukolera awamu, era kino kye batukoledde tetulina kwemulugunya kwonna kubanga baatuwadde okuva ssaawa emu ey'okumakya paka ssaawa 4. Katukole ku obulungi bwansi, ku lw'eggwanga lyaffe, ku lw'ebitundu byaffe, enkulaakulana yeyongere. Kino kyongera okuziyiza endwadde, kyongera okuziyiza obujama. Era mu kino awo njagala okukubiriza mwenna abatambulira mu bidduka. Otambulira mu bidduka, oli mu takisi, olidde kasooli, olidde ennyama, olidde ebintu, otandise okukasuka kasasiro ebweru. Mbawa amagezi, kasasiro gw'olidde mukuŋŋaanyize mu mmotoka yo mw'otambulira. Bwe mutuuka mu kitundu kyonna ono wanaaba agenza okulongoosa emmotoka ye, kasasiro yenna ajja kukuŋŋaanyizibwa, kasasiro ajja kussibwa mu kifo ekituufu. Naye ebintu bino tubirwanyise nnyo, naddala mu abaliira ebintu, emmotoka yo bajja gikuba ekifaananyi bagyetegereze nga gw'osudde kasasiro mu kkubo, gw'onoomanya gy'onaakasibira. Naye nga ffe kituyamba era kitugasa bwe tukolera awamu ne tukuŋŋaanya kasasiro n'ava mu bitundu byaffe ne mu ggwanga lyaffe, kireetera eggwanga lyaffe okulaakulana. Era kiringa abantu abayimirira mu makubo ne muyambira mu makubo. Nedda, muyimirire mu kifo ekituufu, emmotoka ziyimire mu bifo ebituufu, naye osinkana omuntu ataddeawo bbaasi, ataddeawo emmotoka, abantu bali ku makubo ate nga tulina ebifo. Katugambe ebifo nkale nga bwe tunywera amafuta. Bwe tunywera amafuta, abantu gwe nannyini mmotoka genda oweeyo akantu katono, ogule toilet paper awo, obuteekeyo awo, kijja kukola enjawulo bannange. Mukama abampeera omukisa. Amanya n'eddoboozi Bishop Dr. Samuel Rwandasa, Greater Interfaith Mukono mu nzikiriza ey'awamu. Era nkozesa omukisa guno nsinziira ku Mount Lebanon Christian Center Cathedral Mukono. Era neeyongera okusaba amasinzizo n'amakanisa gonna enjiri eno nayo tugiyingize mu bantu, kituleetere abantu baffe okweyongera okukitegeera kubanga abantu abasula kasasiro bava mu masinzizo gaffe. Naye bana bava mu masinzizo, enjiri eno tugisaasaanye, ate tukoma ku eno yokka njiri ya buyonjo, naye n'ebintu ebirala nabyo tuyongera okubyogerako n'okukubiriza abantu okuba nga babiteekesa mu nkola, ebikyamu babireke. Naye tubadde twagayala nga bannayuganda nga tulowooza nti balina tuyonjeza kubanga tuwa simanyi emisolo, simanyi tukola tutya. Obucaafu ne bukuŋŋaanira mu kitanda, ne bukuŋŋaanira mu makaabo, ne bukuŋŋaanira mu ffumiro, mu baneiba, ne tutandika okulwala nga tulwala typhoid, tulwala dysentery, naye nga tusobola okuba nga twefaako. Kiswazizza abantu tubasanze ne kasasiro mu malwaliro, mu nju, abafuna emmere toninnyira, naye byonna tubigogodde. Era twebaza His Excellency the President ne Right Honorable Prime Minister okuvayo okuwa guidance ne directives. Era for the first time tulabyeko ekibuga Mukono nga kiri clean, ng'abantu bonna basanyufu, tewaliwo byabufuzi, tewaliwo nti tunoonya katu wabula tuyonja. Singa directives
zino zijja ezifaanana bwe ziti abantu ne babeera mu nsi yaabwe nga basanyufu ng'ensi nyonjo ng'ate tebeegomba nsi ndala kuba buli omu agamba banaye nga kyalwawo bannange nga kyalwawo naye olaba nga ne banks abantu tebafaayo abantu abakola amabala tebafaayo abasawo tebafaayo ffe abakulembeze tetufaayo kasasiro tumufudde bimuli naye kati buvunaanyizibwa bwa buli muntu wabula kyetusaba ti amafuta gongerwemu n'ebimotoka ebiyoola kasasiro kubanga newankubadde tumuyodde naye ate ayinza okuddamu nascatering around nga municipality terina sente zimuyoola okumutwala mu dumping site ye Katikkolo n'olwekyo twebaza sofa tukyakola kati mbawaddeko bite naye ngenda bawa briefes embayo kadde pilot tugezesezza tukirabye nga kikola oluddako tugenda kwa signing responsibilities mu buli padoko mu buli muluka mu buli kyalo tubeere nga buli muntu yeegugola naye nze ndi musanyufu okuva lwe navudda waka paka wentuuse wendi obwedda buli muntu musanga akola munjobe eggaliddeyo kati kasita tugenda kulonda obukulembeze ku lwokubiri tugenda tasikinga abakulembeze abo batuwandiikire buli muntu ne balandiroodi batuwandiikira abapangisa abaabwe tujja bajjayo kubanga era osobola okugulawo n'omala essaawa ezo tolina kilayanti gufu tugenda kuta ikonomi essaawa yonna tugita owoyera olujja lwo bakuwa protective gear kano kajanja bannayuganda ke balina okuleka abakozi awo wakyafu ennyo be babadde beetaaga gumboots gloves ne masks naye bw'oba oyonja wakawo weetaaga protective gear bannayuganda bayize obunafu obw'ekika ekyawaggulu n'omugamba yeera awaka nagambu tebaatuwadde enjeyo tebaatuwadde gloves kyova olaba nti tusula n'emisota tusula n'eminya tusula n'ebikenembi n'amakovu n'ebyenji kubanga omukazi agamba nti okuyonja awaka n'okwoza toyi yeetaaga protective gear ekyo kikyamu bannange bwekisoboka tukigabenga mu malwaliro mu bifo ebyolukale naye ate awala twekwatiremu. Kabanda Robert Meya w'ekibuga ky'e Mukono njagala kwebaza gavumenti olw'omulanga guno n'enkola eno eya bulungibwansi. Enkola eno yava dda bajjajjaffe basobolanga okukuuma ebitundu byabwe nga biyonjo nga birimu obulamu mu nkola ya bulungibwansi nga balima amakubo ebbali w'amakubo okugola enzizi okulongoosa empya okulongoosa ebifo ebya lukale mu mbeera ya bulungibwansi. Nze nga Kabanda mu nteekateeka yange ku ebyo bye nasaba bannamukono tukolere wamu mulimu obulungibwansi era essaawa zino ze gavumenti yatudde mu manifesito yange okunyamba okugituukiriza kubanga enteekateeka yange yali nti tufune olunaku lumu buli wiiki naddala Saturday esembayo kola bulungibwansi abantu besuddeyo bwannagamba omuntu atuuka omuddo ne gumera ne gutuuka ku nnyumba ye najja ng'agubuuka omusana ne gubuuka ne gumubojja ng'alina landiroodi. Enkola ya bulungibwansi yakwejja mu bunnya yakweteekerawo obulamu obulungi ng'olongoosa wooli. Endwadde ezisinga zino zonna zituluma lwa bukyamu. Nakwebaza Ssaabasajja Kabaka, nakwebaza gavumenti eya wakati okuteekawo amaanyi okulaba nga abantu babasindiikiririza babeere n'obuvunaanyizibwa obweyonja. Olw'ekibuga Mukono nze Deputy Mayor tuli wano tukoledde tuvaawo tugenda ku ddwaliro era General Hospital tukolerewo ate tutabale n'ebitundu ebirala nga tuzzaamu abantu baffe amaanyi nga tukwasiza bamu. Njagala kwebaza nnyo Bishop Lwandasa Wamantu Lebanon Church, njagala kwebaza nnyo mukyala Nankya Chairperson wa Ggunga balaze akabonero akalungi. Olaba bakoze ne babuuka n'omutala gwabwe ne bagenda n'emitala emirala egyetoolodde kubanga okuyonja n'obulamu ekizibu ekiri ewa mulirwana kisobola okutuusaako ate akabi wadde nga goba teweefuddeko. Kati ng'endwadde ya kolera, endwadde y'Ebola olaba nti esobola okutambula n'ebuna wonna naye endwadde ezo zonna tugenda zifuula lufumo singa enkola eno eneebeera ng'eteekeddwa mu nkola nga tutidde mutwe ennaku liiso. Njagala kwongera kuwuliriza gavumenti nga ffe n'abakulembeze ab'ebitundu tutuukiriza obuvunaanyizibwa obutakkiriza muntu yenna kubeera ng'essaawa nga za kukola ng'abeera ali mu kukola bibye bavuga mu kazi za gavumenti batambula butambuzi zonna ze zirina okusobola okuba ekyokulabirako zisibe okuggyako yavuga okugenda wagenda okukolera wokka naye nga kabonero kalungi nnyo twebaza gavumenti n'okuteekamu amaanyi. Tulaba abasirikale bali buli wamu tebaganya muntu kutambula singa kyali kisoboka batwongeddemu n'essaawa ne zibeera paka ssaawa 6 abantu mpolampola kijja bagenda mu bwongo
kituyambeko okwongera okulongosa ekitundu kyaffe neggwanga n'okutwalizaawamu nti alina ennyumba ye ne maaso g'ennyumba ye omuntu tasobola kukolerawo ssaawa 4 namba omuntu akolera essaawa 2 agende ku mulimu ku ssaawa 3 asimbule agende ku mulimu naye kati olwaleero lunaku lwa Saturday waliwo ab'emikolo ab'embaga waliwo abantu ab'ennyimbe waliwo aba 7th day okitegeera abantu abo bonna babalowoozaako nze ndowooza kyandibadde nga wakati mu wiiki n'abaana aba gavumenti abantu ba gavumenti nga nabo bukiina we kibakoseza nti nabo mutobeera mu mayumba gaabwe emmotoka zaabwe zisibibwe nabo bajje ku nguudo tukole oba lunaku lwakusatu kyokuva ku makya ssaawa emu paka ssaawa 2 ezo essaawa zitumala kati twakoze dda ekiko kino kyonna twakedde ne tukirongoosa kati ssaawa zino tetulina kye tukola batugambye amaduuka tugaggalewo paka ku ssaawa 4 imagine nekino kibagambe twakedde kuwera naye tunula kasasiro okuva lwe twamweza akyaliko ne ku kkubo n'ebimotoka ebimutwala n'ebimotoka bye batusuubiza ebimutwala waffe tuli wano tukyali mu giravusi tulinze ebimotoka bijje tuyole kasasiro ono tumuteeke ku bimotoka nakakati n'essaawa yakakati bakatugambira nti biri eri bijja tebinnatuuka kitegeera ze badde nsaba essaawa zisalweko tukolere essaawa 2 zokka kiba kimala kuba omulanga eri abawala abato bamaama abazaala ennaku zino naddala bamaama abato pampa zisusse mu nguudo pampa mu migga mu nzizi ne padizi z'abakyala ennaku ne tetukyalinamu nsa omukyala n'okozesa padi n'ogisuula mu mugga kiki ekyo pampa z'abaana ne muzisuula mu luguudo omwana omuzadde omwambaza pampa obubi obusudde mu luguudo oyo anaaba mwana ki abaana baffe kyebavudde batulalukako tetukyateekateeka abaana baffe bulungi pampa zisusse nnyo bannange bamaama mbakubira omulanga mwetereeze ekisusse ekya pampa zitususseeko gwe mulanga gwenkubira bamaama ennaku zino abazaala gwe mujja mu bikomera mu mayumba ne mumuleeta ajjudde kazambi yenna ne mumuleeta ne mumutuyiira mu kkubo omusanga mu nzizi mu migga bannange mwetereeze tunoonye ebifo ebituufu ateekeddwa okubeera kasasiro kiba tumuteeka ku lwekisa kya Katonda yenze kyapasoni atavuganyiziddwa nazaani opposed era enteekateeka eno twagisanyukidde tewali kyatusinze kutusanyusa kuba kyapasoni waffe Owero 3 yabadde yamaze okutuyita ffe nga bakulembeze banne okutandikira ku byalo ng'era yabadde ateeseteese olunaku lwaleero tukole bulungi bwansi mu Mukono Central Division yonna naye tewali kitwongedde maanyi nga maama Nabbanja okuvaayo n'agamba lifuuse etteeka ffenna tulina okulongosa ebitundu byaffe ekyamazima kino ekintu kikulu nnyo bwe tunaagenda mweno embeera Uganda yaffe egenda kukyuka kuba ne Rwanda gye twegomba nabo batandika bwe bati era ffe twakedde dda abaana b'amasomero bazze kanisa zizze ekyalo kisitukiddemu tuli mu kuyonja ebitundu byaffe biki byomusaze nga tukola ekyamazima tusanzeemu abantu abatali cooperative najja ne yeekweka wabbali nga ayagala ndooza abalala bamulongoseze naye nga we bamulongoseza yakolerawo ekyokubiri ekyamazima obukyafu bubadde bungi twetooloddeyo mu nkuubo z'amaduuka ng'abantu bakuŋŋaanyiza entuumu za kasasiro basuula mu nkuubo pampa buli kimu naye byonna tusobodde obbibaggisaayo ne babikuŋŋaanya era ffe kye tusaba kintu kimu nti ng'abantu bwe bakuŋŋaanyiza kasasiro oyo divisioni etuyambe oba municipality etuwe emmotoka ejjemu kasasiro yonna akuŋŋaanyiziddwa abantu okwo kwe kusaba kwaffe Sseruganda nga bujja ne bubeerawo tujja kubanga tuli bumu era nga tukolera wamu kubanga kati ekibuga kyaffe kyonna kikino kikoze eki kinyiridde nvudde eri mu kikooza gy'embeera azijja ndaba kiki mu kitundu kyange kye bakozeemu mu kyalo kyange era nsanyuse nnyo n'ekirala nesimbyewo mu LC1 kikooza ze nsobola abannange mbagamba mujje munneegatteko tubeere nti no tukola ki tukolera wamu kubanga ebintu byonna bikoze eki ebyobuyonjo biba birungi nzimbye akayu ntaddewo amazzi tugenda kubeera nga tulaba nti ekitundu kyaffe LC eteeka okubeeramu n'amazzi agaayo eteeka okuba n'ebintu byonna nga tent nga woofiisi n'ebirala bye tunaaba tulala ekikulu ennyo woofiisi eyo
Office tetulina we tusanga chairman waffe. Bannange. Tetulina we tusanga chairman waffe. Omukubira esimu naga siriiwo. Mwaka ku mwaka siriiwo. Gende wa secretary. Neyo chairman atabeerawo abeerawa. Kale bannange mbakunga mwenna muveeyo ku bulungi bw'ensi tumukole tubeere nti tuli wamu. Yenze mukyala Shaba Pros nga nsinzidde wano mu Ggunga village. Olunaku lw'olwaleero baluteekateeka nga lwa bulungi bwa nsi eggwanga lyonna. Twakisanyukira nnyo era ffe ng'abakulembeze b'ekyalo Ggunga tuvuddeyo ne tukwasiganyiza wamu n'abatuuze baffe ne wana aba church kuba bali mu kyalo kyaffe ffenna ne tuba nga tukwasaganyiza wamu okuyonja ekyalo kyaffe kuba kitukakatako okukuuma obuyonjo era twebaza abaatuula ne baleeta ekiteeso ekyo ne basalawo olunaku luno nti no lubeere lwa bulungi bwa nsi. Nsuubira buli we lunaagenda mu maaso oba oli awo tujja kuyambibwa okumalawo kasasiro mu bitundu byaffe. Tukubiriza okujja okukola bulungi bwa nsi nga twegogola olw'ensonga nti we tuba tetwegogodde ate kati ebiseera tugenda mu byankuba eriyo ebirwadde ebisobola otulumba ebiva mu bukyafu. Kye tuva tulaba nga tukubiriza abantu bajje batwegateko tusobole okukola bulungi bwa nsi tusobole okugogola n'ebibuga. Emyala gyaffe kati baatuyamba baatuzimbira enguudo emyala gyaffe gibe nga tegiwagamiramu kasasiro n'okukuuma ebyobulamu oba olyawo kasita wabanga tewali nnyo bikyafu obulamu buba butambula bulungi. By the names of Melinda Robbins, Supreme Head Boy Seta High School A-Level Campus. With our friends here, we are so delightful that we were given a chance to clean our community, the Seta community and Kono community, as the entire Seta community. We are so happy and grateful that this opportunity was granted to us. Encourage also the students to promote cleanliness and ensure that where we stay is a good living environment for ourselves. I want to thank you very much for your time and for thinking about Seta High School, giving us this opportunity to be a part of the community. Okay, I will encourage all other schools, Seta, Main, Banana, Green, and also other schools in Kono. There are different schools there. I encourage them to at least clean around their compound, the school gate, and maybe outside of the community to ensure cleanliness. Thank you so much for your time. Okay. Let them collect. Okay, thank you so much. Omwami omutongole w'omuluka mu myuka ggulu nsanyusa okubeera nammwe leero olunaku lwa leero ku nkya nga tukola bulungi bwa nsi ow'omuggundu wakati wa gavumenti eya wakati ne gavumenti ya Buganda. Abantu bonna baazuukuse dda tutalaaze ekibuga kyonna ekya Mukono nga tukola bulungi bwa nsi wakati wa divisioni n'ebitundu byonna ebyenjawulo ne Bishop Lwandasa naye tubadde naye wano era tutambuza tukyeyongerayo mu bitundu ebyenjawulo nga tulondoola emirimu egikoleddwa olunaku olwaleero. Tweyanziza tweyanzeege. Stay in your bed.